naye Museveni ojoka bujozi bantu otekinga for granted obu manyira bumanyizi gwanga nebona nzita nebona nsiba jakana jali ali bulungi okusinga bana Uganda ababona abona abasura abafanga bazara marwaliro abafuda accident rwengudombi abafuda musujja gwensira otaba dagala mudwaliro Museveni njagala nkubuli ekintu kimu lekera okuduwinkinga abantu pulide naku nasole jensime ya kasiringi kasiringi musajja afudde masikini ogazi n'omwana mu biwandiiko omusajja afudde asaba emitwalo etaano gwekyo wakola abalwanyi bonna abalwana mu lutale luweru wabeerabira otegekedde abaana bo otegekedde abazzukulu basajja ndi kifurugunyu bafanga nvunyu nga tebalina na kyakulya Museveni njagala onzite mutte baba wano obute munzite nze neefiira dda munzite munzite abasajja abaakuba emundu ne bakuba amasasi esemutawo namatonga ekapekayo namatonga neotwa tugende wa muganda w'enguudo nfu no down ojja ku TV mukano kasiringi yawaana nawangula second battalion simanyi bwe yakola bwati na bwati nawangula nakola bwati ne bwati byonyuma okwogera nga abaana babasajja abaana baluta baguzi bali wali balinga mbisi omusajja yakufiirira ku kimanyi president governor bank of uganda head of state n'abantu bowamba nabo n'obeefuulira musajja gwe enseno ligikungula gonyumira okubala okwaba nabo bali bulungi Museveni nensi ogenda gikungula togenda kufanga jakana ogenda kufuna ku myaka 8 oba 9 n'ogenda kwenkana obulumi ngali jakana yafudde abantu bwebakola banjuba bonna bakolima bakasiringi bafudde bakolima bamateyo kyaligonza bakolima abaana ba lwejema babonaabona kano senabulya babonaabona bamolemu Olivia Bolivia bonna babonaabona ba Isaac Kibula babonaabona Ahmed Kasiringi afudde akolima bamolemu wanga babonaabona Zabula Musisi yakafa wali egombe nekapapula nkalina ono lisitingi ina izo gabyenjogera sibitegera musajja Museveni Bolivia zizingoma nyemirimu gyeyakolera bakwaliranga obuliri ne bakuwa emmere ozofuze gwanga emyaka 4 tolina kyobawadde olinda banjuba bafoobike musajja gwe katonda yakutuma kikunsi Museveni ayinza okubanga bina bibakutuma nga Uganda bagikutuma ojetike ndayira amazima ga katonda muggulu ne bona otegekera abazzukulu bo ne bona otegekera batabanyi bo endiriza utufe nga tuli bakufa n'olaba ebintu byonna nga obikola nga bw'oyagala nkulabye ng'oyogera ku kasiringi nyeyagala okaaba omusajja namusanga n'ansaba emitwalo 7 biyambu lyasobola byogera no mu kamera pozing onzise Museveni ne Museveni oli musajja mubi Museveni nensi togenda gikungula Museveni bino nze mbikubuulira sina kyenkwegu yaako Museveni zitompita Ronald Mayanja gw'okozesa ebyekisirusiru nze bampita mu kaseringa mu kasagendo linoonyereza balituma muntu atali Muganda ndi mukaseye dire nyinyi wali banzika wali seta bajju banzika singi 10 nyabonzi tontuge anti olowooza okutuga ye solution olowooza buli anayogerako n'omukanga kanga olowooza buli anjanga nagamba mazima ku TV n'omutta Museveni njagala onzite nze neefiira dda bannayuganda bwenfa omulambo gwange gujja kuba musanyufu kuba ngenda kuba ne Yesu Kristo mu matendo ngenda kuba ne Katonda wange nga tusinza kuba ne Museveni naijja tugenda jajja ffenna balina oluka okututa ffenna aboogera amazima tibuli Muganda anaavangayo nayogera nga bamutuga ate abaganda twagala nnyo abamawanga era nvumira abantu abaita tribalism Franka Gashumba lekera okupromotinga kika kibaita abavandimwe teligwanga libaita abavandimwe abanyarwanda abakonjo abe Fort Potro abalugwala abakolomojo fena tunyigirizibwa ekintu kyekimu mulekera okuleta amawanga omusajja atunyiga bamuyita Museveni Museveni bwatunyiga tatunyigiriza abanyankole abanyankole babonaabona fena nakwetuluma omusajja adobonkanyize eggwanga omusajja yafudde masikini ngasaba emitwalo 5 namaziga munda begagala kujja ndi munimiro mva kumalalo mama Museveni aloze esali gikungula sebo kungula ensoga ende ne Uganda ojetike obote ya jetika amini ya jetika mba mutesa wa jetika mulaba maziga gagala kuva mu mama njebyogera babina isa bajetika paulo mulange yatanga abantu kumayiro masuni yajetika bobota batanga abantu abasitetira sachi bajetika Museveni ofuze bubyeggwanga atoyina omutima omubi ofa ku famire yo mama
n'abaana n'abazzukulu naye nkulayira tebajja kungula nsi eno ng'osiza obukyayi abantu abakulwanira bonna eluwero babonaabona mwe byesemwayo oba munzita musimanye bya yiso oba munzita simanye bya polisi oba munzita namwe bya polisi mubonaabona muli bimasikiini temulina musaala ebiramuzi tebirina musaala ebisomesa tebirina musaala ebisawo tebirina musaala munzita olwokwogera amazima omusajja afuze byeggwanga ye yeyagalizayo kadepabire ye tamanyi bulumi bantu bebaliko omusajja nafanga masikini ngaalinya boda yalwana naleta mbutemokulase naleta Museveni mubuyinza golwokuba ofugoloza tofe Museveni okimanto kyaweza myaka abiri kyogamba ogenda kuwangala nga afudu nga mugabe katugamba olina emyaka kinana emyaka abiri emyaka kikumi ogenda kufa naye musingi kigolekedde abaana bo Museveni ebintu byogera bikwase ennaku naye bino byenkugamba nze mbigamba nze sitya kufa neefiira dda nyamba onzita ate obunyizita oba onyanguyiza kumponya nnaku kuba bajja omulamu ali mu Uganda bajja omufaasinga mujja tukangakangana na kututta mujja tukangakangana kunyiga buli maawa mujja tukangakangana tukuba butwa mujja tukangakangana accident mbwa mwe namwe mujja kufa obota aluwambwa mwe mbwa mwe mututte mututte nze mukasa nze nkyogera banzika wali bajja singi lukumi amalaalo amayumba gonna abaana bagatunda balekawo malaalo kapati kebanzika bakalekawo ebbajja mugende bajja mulambule nze saatunda ku ttaka lya kikayinzo nga siina bisiraani ne buli kyana ekyatunda ettaka lya muzeeri yaleka ebbajjo bannayuganda mbagamba zezeyawo banzika amayumba bagonoona batekawo midaala gya mbizi bayonawo nayo banzika mbadde ne pulaani ensengula w'amalaalo nge nenkola ekijjo ekyange naye mba sinakola kijjo kyange nenfa Museveni yabanzise kubanga tayagala muntu amugamba mazima Museveni famire ya Ruta Maguzi nebonaabona banjuba ne babonaabona bakasiringi ne babonaabona bamatayo kyali gonza ne babonaabona goloza abantu weweefuulira ng'ovudde nabo omusiko bali mbubakwagala naku obafuza kyuma naku gye babonyaabonya goloza ensi ogenda gikungula Museveni togenda kungula nsi nze munzite togenda kungula nsi Museveni togenda kungula nsi togenda kungula nsi nawo kale walibawo omwana akisasulira abantu abakulwanirira Baruta Maguzi ne bamunyiga omusajja ato buli maawa nafa famire ye nebange ekolima kati nze bwe sibyogereka nabyogera nze mukasa omuganda kale nze kanfe ku lwammwe nakaseke samuto kapeeka tusiba tuzunge wasale eringa toyi abantu baluwero bwandibadde osooka okujja mu bwavu abakukweka musajja gwembu ng'oli muyeekera osooka kulaakulanya wamu enguudo za kolansi ena abantu babonaabona tebalina mirimu ebivubuka binywanjaga tuva wali ku midaala gya mbizi tuva kunywa nabo walagi Museveni ogamba nti oli mu ntebe nga ne gye walwanira gye wayiira omusaayi nze ndi weerugero gye bazaala maama wange ewagi ginakimu matonga go kage galiyo wabba emmere yaffe nabba ente zaffe ffe tukuwaane Museveni genda wali esemuto mu Bolivia zizinga abaana bamusisi babonaabona kasirinji abaana be babonaabona buli mulwanyira lwana nawe abonaabona baabaana bamuwanga babonaabona bamole muwanga Museveni gwe atalina nsonyi kati olijjukira kyolana bakulwanira baana babonaabona Ahmed kasirinji tewandifudde wandibaddewo n'olaba bakanose nabulya bonna babonaabona bayiza akakibula bonna babonaabona babonaabona ku lulo bakwekanga ng'obba amatooke bakutuusa mu buyinza gwe bosi tosobolera kuyamba bantu bewalawana nabwo kati mwe bina Uganda ebisinika aganyo nga bigamba nti bajja ngenyenyenyenye olaba tasobola kulwana byava nabo mu nsiko gwe masiikini kafenyere bujja n'akuyamba ye kasaakolera abaana n'abazzukulu alowooza ensaagi maze kale Museveni tukulinze mu kabuli kabuli gyendaga naawe gyojja nze nkimanyi olina okunzita panze nkubuulira amazima ate nze nfityo ayima ayima nzita ayima nzita ayima ayima nzita ayima nzita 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 kasirinji teyafudde bitumwina tebyafa matayo kyalugonza ababonaabona ku nsita bagenda kufa munzita ayima ayima munzita bwamu munzita nzita